Yabadde kusiminga busting, right? Yeah. Oh. Bomu explosives about it. Munego yabadde naye nafiirawo nga. That's the trauma. I understand. Netuwulira ekibaluka ndabirwamu nga ziyiika nga ne tuvaayo Mukama n'atukwatira ekisa. Naye nga bwe mbadde muvaayo olabye bantu bameka abadde injured oba bangi. Waliwo n'omukyala gwe tubadde tufuluma naye ennyama y'entumbwe evuddeko ku ggumba n'ereebeeta bambi. N'abalala tubadde nabaawo nga bafunye pressure babatutte. Ambulance ze n'ebatwala. Kati embeera ebyetyayo abantu abalala abasigadde ebyo batannaba kujja wakyali abantu abawagamiddeyo munda. Simanyi, sinnamanya naye ng'abantu abasinga bafulumye. Tudduse ne tufuluma mu birabirwamu nga biyiika. Ne tufuluma ne tufuna emergency do ne tuyitamu mu birabirwamu Mukama n'atulokola. Tumwesige Phoebe. Nkolera mu Canadian Consulate. Amanya gange nze tugume Fred. Mbadde mwete ekizimbe natandise leero okukola. Naye bwe tubadde mu leero nga tumaze okukola. Nze niye nfuluma okufuna break. Kati bwe nafulumya okufuna break nasose kuwulira ekintu ekyase n'ekibwaluka. Nze niye manya mbumpira gw'amatogo gwa Willis. Kati nenziramu n'entuula ningira mu quarters mu staff quarters n'entuula naye bwe natudde kati nawo nawulidde ddala nga ekintu nekidamu nikyabikwa omundi ogwokubiri. Nawulidde omundi ogwokubiri ifena netufuluma naye twafulume wabweyo netulabanga abakyala n'abaami n'abaana n'abakadde bonna nga bali mu kudduka emisinde mingi. Kati naffe netukola kino tudduka kati nze nviira nankulabye naye bwe nafulumye Nensoka nindabanga abantu kati ekubo lyewaffe liri wali erigenda nankulabye. Saawa zino balizibye sina wokuyita ndi wano ndi mukubonabona ndagala genda waka sina na wokuyita ekubo liryo balizibye. Has been controlled. So they are still looking out if there is any other incidents that are, or maybe some people are still alive or they're dead. So they are still sorting out everything. But the situation is under control. Abantu bameka bola bosubira bali affected. Currently we have not yet gotten to know how many people have been affected yet. Okay. Yes, but most of the buildings. Yeah, they are there. They are there, but everything is under control. That's what we can say. Yes, everything is under control. Okay. Mariam Namudu. I work with Uganda. Buli kintu kiri bulungi nnyo, embeera poliisi egikwasaganya bulungi nnyo, tetulina kweraliikira kyonna. Abafunye obuzibu nga balamu batwalibbwa mu malwaliro. Olowooza tulina abameka abafudde abayinza okuba nga bafudde? Sisobola kuba muwendo naye era amawulire amala gajja kujja. Gye bali ne tekikanga nnyo. Kino kiri wano ku IPS wokka. Tuliddeko ne ku CPS. Olina kyofunye ku bya CPS? Sinaba. Tonnaba? Yes. Kale tweyanziza nnyo nnyo tweyanza. Amanya Jamba Godfrey. Mbadde ku first floor ekizimbe kyaffe kino nembulira ekintu ekisoose okubwatuka then nendowooza gubadde mupiira like in the next 2 minutes nga ntambula nzika wansi ku madaala beeka ekintu kyenoonya wabweru all of a sudden kwekuwulira ekintu bambadde ku mobile money kwekuwulira ekintu ekibaluka mu kubaluka kyenkoze kugwa wansi kubanga twawulirako poliisi omunga eyogera
nti bomu bwebaluka esooka wabaawo endala ekola ki ebwatuka kuba ndowooza eba enoonya bano abaddusedduse so ngudde wansi netandika kuwewalula then kutuuka eno emabega nga ndaba nfaanana bwe nti thats what happened. kati embeera ebadde etya munda awo? No, buli kimu kibadde tubadde bulungi ffenna naye just bwekityo bwekizze naye nga ffenna abantu tubadde bulungi. I was on the first floor of Batia Chambers. At first I had something. No. I was in, this is Batia Chambers. But inside the building, when I was in the building, I had a bang, thinking it was a car tire which had busted. But all of a sudden, I came down to buy some airtime. So the second burst found me outside. And I fell down. I started crawling like a baby. I came behind here, just to look at myself to see if I've got any problem. I saw I had this. This is what I had. Siri certain kubanga mbadde sisobola kukitegeera ekyo olw'ensonga nti ekintu bwe kibaluka wabaawo omukka oguvu. Of course ndowooza nga bamanyi basiti bwebaawo. No mbadde mu kino. Basiti bwebaawo ebiseera ebisinga fragments ziyinza okuba zikola ki ng'era bw'omanyi nti oyinza okuba nga oyiwa amazzi wansi ne gamansukira omuntu gw'obadde togenderedde kuyiira. So ekitabo ekibadde. naye nga mu mbeera bwetyo ndabyeko abantu babiri just abagudde awo kyekyokka kwenkomi. kale bambi tweyanza nnyo sebo. Amiina mukama yasongeza. Kaba ino weda eri twekonze wano walungi okubeerako n'okufuna abakulu nga bayitawo kitegeera baleka bakolako n'ebitazi. Oh, good. Bad.